ebiragiro birikwalira banange tebirimbula. N'omukoo w'ensonyi oluwombo lumuyiikako ng'atunula. So ng'ate nno ndijja ne mbalaba eryo nno libbanja ly'omugenyi. Ate era ng'endigala ya madda ate era nno bw'atyo yagalya mu kibanja. Era abasebo ne bannyabo nange era mbasaba era nga njagala mukkirize neesiikuulira ekikonjo. Okufaananako ow'olukuku alya enjovu. Olw'ensonga nti akadde ke kano kennyini kamulema ezitalya mwana n'atanula okubuuza entabaaza bakadde. Njagala mbabuulire baganda bange mwenna buli kinnoomu ali eyo. Nga oyina ensonga gy'otambuza ey'obujjajja obwo obujjajja bukulondoola oba ey'obuwangwa oba ey'ennonooyo. Munnange nkusaba nywera era otambuze ensonga y'obujjajja bwo nga bwe zaatambulanga nga bwe kyali na kaakano emirembe n'emirembe. Olwo nno ne jjajjaawo omu mwanakutera omukisa mu bingi by'okola. Ye ate era abantu bangi nnyo bazze boogera ku kigambo kino mukisa naye nga tebakitegeera bulungi. Kale ka mbannyonnyoleko ku kigambo kino mukisa nga tetunnatandika musomo gwaffe ogwaleero. Baganda bange, nze mpulira abantu bangi nnyo nga bajja beeyogeza era nga beeyogerako nti nze siina mukisa. Nga bazze bakyogera bangi nti nze sibangako yadde n'omukisa. Naye ka mbagambeyo akantu kamu. Obadde okimanyi muganda wange gwe naali yanjegesezza amaaso nti okubeera n'obulamu ogwo nno gwe mukisa ogukyasinze okubeera n'amaanyi. Era ogwo omukisa gwokka gukumala. Era bannange njagala tusooke tumanye omukisa kye ki. Owulira abantu ab'enjawulo mbu bwa pasita mbu asobola okukusabira n'ofuna omukisa. Nakusaba ne ssente mbuleeta akakadde ofune omutwalo gumu ogw'omukisa. So nga n'abantu abamu bagamba nti omukisa bagukolerera ekyo nno kiyinza okuba ekituufu. Naye ng'ate nze ndowooza nti obweteefuteefu bwe busisinkanira ekyo ky'obadde weeteekerateekera nze ndowooza bulungi nti ogwo gwe mukisa. Ebiseera bino byonna bye tujja tuyitamu bituteekerateekerera ddala omukisa ogulijja. Naye omuntu waba tasobola kulaba nti waliwo omukisa ogujja ebiseera bino ajja kubiyitamu buyisi era omukisa gugendera awo. So ng'ate era ne mu butuufu tosobola kumanya ddi bw'ogenda kufuna. So bino byonna byonna by'okola oba by'ozookola toyinza kumanya ki kye bagenda kwagalamu era toyinza kumanya ddi omuntu akwetaaga wali kusisinkanira. Akutwale akujjaawo, akutwale akutuuse mu mukisa gwe weetaaga. Omukisa ogw'amaanyi ki ky'oyagala? Ekyo nno kiviira ddala mu kigambo okusigala ng'okola ekyo kyennyini ky'oteekeddwa okukola oba n'okusigala ng'okola ekyo kyennyini ng'okijja mu kwagalako n'enzikirizayo n'amaanyi go gonna n'okkiriza okukisigalako newankubadde ng'ozoyita mu kusoomooza okutuusa okusoomooza okwo ng'okuyiseemu. Era bannange mwenna bwe munaagenda mu maaso n'okulaba ekyo mugendagenda mu maaso mulabe ng'obulamu buteredemu. Ekyo kye kigambo ekituufu ekiyitibwa omukisa. Kale baganda bange, kiragala tulwewo nnyo kutuuka ku wanvu ya vidiyo yaffe eno oba omusomo gwaffe guno olw'obufu bwa data kubanga abamu data abatuulamu n'abazitoowerera. Era nga mbeebaza mwebale kwagala, mwebale kulayikinga, mwebale kusheyalinga, mwebale nnyo kye mukola kya nsusso era temujjanga okwo. Mwenna abasheyalinze, abadawuloodinze, mwenna mwenna mwebalire ddala, abasabusukayibinze temujjanga okwo. Anti bagamba nti ow'ennakatu ow'entamwenta enkalirire ndikumma entamu ndikubbira akakajjo ebbira era ndikubbira akakanja ettiribogo. Era nga n'olunaku olwaleero nange nzize okwongera okwejjukanya oba okujjukanya okusomesa oba kuyite okumanyisa ku musange guno omusange omusambwa gunnansangwa gunnansooka ogwo nno ogwatukira mu linnya lya jjajjaffe omutiibwa oyo jjajjaffe omulungi Kabaka Mukasa.
era bwetudde ne twetegereza jajja fono omutiibwa Kabaka Mukasa gunonno Musambwa mukulu nnyo mu buzaali kosane mbutonzi era nga sagala mwerabire nti guno gwe mwoyo gunnanyini oba oguvunaanyizibwa ku mazzi era nga bw'ogulaba oba nga bw'ozze okiraba nti emibiri gyaffe ffenna jajjula mazzi kino nno nga kitegeeza nti obuvunaanyizibwa oba kale katugambe nti obungi bw'amazzi bw'olina mu mubiri gwo bwe bungi bw'obuyinza obw'omusambwa guno ogwa jajjaffe Kabaka Mukasa era jajjaffe ono Mukasa yatondebwa mu butonzi ne mbuzaali era jajjaffe ono Kabaka Mukasa ayina baganda be okuli jajjaffe Kiwanuka ne jajjaffe Musoke bano nno nga baana ba jajjaffe Kabaka Wannema Essese era nga abasinga ono guno gwe mutera okuyita Lubaale w'Ennyanja so nga ate era ffenna tukimanyi bulungi era nga tukikkiriza nti jajjaffe ono Kabaka Mukasa ono ye taata w'ensi kubanga kakubeere okubeerawo kw'omuntu jajjaffe ono yakuvunaanyizibwako era nga kwatandikira ku ye so nga ate era bwe tuba tuzzeeyo okwongera okwetegereza jajjaffe ono Mukasa olubereberye yayitibwanga erinnya Serwanga era kyebava bayimba akayimba ne bamukubamu akayimba nti naye Serwanga ono baamuyita okujja mu babi Serwanga ono akyaganya nsongo za mumwa agana kaali kayimba akajajjaffe omusooka omutiibwa Kabaka Mukasa era kansooke mbayimbiremuku obumu ku buyimba bwa jajjaffe Mukasa ono nno yayimbibwa akayimba nga beerabira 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 amaato n'amayengo beerabira beerabira ennyanja n'amayengo beerabira oba okiraba nange nno ssebo manyi okunyeenyaamu oba osobola okuyita okukoola obyamu era waliwo akayimba kebayimba nti Mukasa akiira ku makya n'anogera abaana eddagala kandaalidaali nange ndaalidaala Mukasa akiira ku makya n'anogera abaana eddagala kandaalidaali oba okitegeere ono nno jajjaffe Mukasa guno nno Musambwa Mukeeze era nga omwana yenna njagala mukimanye ekigambo baana kino kigwe nti abaana abaawo enkya omwana yenna nga yakazaalibwa bw'ati yakagwa ku nsi jajjaffe ono Kabaka Mukasa amukkiriza era n'amukakasa nga wuulira erinnya eryo eryatuka nti Mukasa n'amukakasa era okwo kwagatta okumuwa omukka gwassa oba gwanassa erinnya ne lijja nga wuulira obulungi ennyingo eyo erituddemu eryatukiramu nti Mukasa kubanga ffenna tukimanyi nti omukka gwe tussa guyimiriddewo ku lw'omusajja omukulu omutiibwa Kabaka Mukasa era ng'oyo ye nannyini kukakasa nti olibeerawo era olibeerawo kumala bbanga ki anti waakwegana n'akuggyako omukka gwe ate oba okyalina obulamu so nno ng'ate emisambwa gino mitonde era nga n'emisambwa oba amawanga ag'enjawulo gajja gagiyita amanya ag'enjawulo nga wuulira nti bano ab'olulimi olutono oba abazungu gye bayita gi angels eyo gyonna bajja kujja bagibiyite naye nga ggwe nga ggwe olina okubaawo ng'omanya ekintu kimu nti gano ge maanyi agaddirira omutonzi mu buyinza so nate era boddayo ne weetegereza olubereberye mu Luganda oba mu Uganda mu Buganda omuntu yali omubereberye okutondebwa yayitibwa kintu olw'okuba nti yali mubumbe era nga kino kyali kibumbe ekyali tekiyina bulamu ekintu ekyali awo ekyabumbibwa jajjaffe nabbumba ne jajjaffe bbumba era nga nsuubira baganda bange mwenna
abali yeyo mwenna nga muze mugobera nnyo ensonga zino mujja kwongera okuzimanya n'okwongera okuzitegeera obulungi ennyo. Era bodo ne weetegereza emisambu egyo wejamaliriza okubumba ekibumba ekyo Katonda we yajja. Emyoyo egyo nga gimaze okubumba ekitundu ekyo ekyayitibwa ekintu, Omutonzi n'akiwa obulamu n'akiwa omuka gwe kissa. Oba muntegezaako kuntegeera, era ng'ago gaali maanyi ge yawulizibwa okuggyawo omusajja omukulu Mukasa. Era we yamaliriza okukola ekyo n'abuuza nti Omukasa, era emisambu egyaliwo gyayina okumuddamu oba okwanukula nti ye Mukama waffe Omuka Asa. Era kino kifuula jajjaffe Kabaka Mukasa okubanga mwoyo mubereberye okuviira ddala mu misambwa, kubanga jajjaffe ono yava mu bwakintu n'afuuka omuntu. Era bajajja baganda bange mwenna abaze babuuza obuzaali obutonde n'obubumbe bwe buliwa, jajjaffe Mukasa ono woddone weetegereza, guno nno gwe musambwa oguvunaanyizibwa ku mazzi. Era ffenna tuzze tukimanyi era nga tukinnyonnyola lunye nti amanyi amazzi bwe bulamu. Era nga kino kifuula jajjaffe Kabaka Mukasa okubeera nga wankizo nnyo mu bulamu bwaffe. Era ababadde tebamanyi kigambo kino baganda bange, obubumbe bwe buno obwa jajjaffe kintu obw'ekintu ekyali awo nga kibumbe nga tekissa. So nno ate baali babumba ekintu kino tebaakibumba kufaanana muntu, wabula ate baakibumba kufaanana bo abaali bakibumba. Obwo era nno bwe buyitibwa obubumbe. Era ssaawa eno bw'onoonya obubumbe butambulira nnyo munda oba mu mbuto z'abannyaffe. Era munaasonyiwa okubagamba kino, we muba musobola okuddayo ne mutunuulira omukyala oba abakyala nga avuddemu olubuto n'otunuulira ekintu ekimuvaamu, kibeera kintuntu nga tekinnatondebwa, ekyo kye kiyitibwa ekibumbe. Era ng'ekyo kye kiviirako abakyala bano ab'embuto okulya ebbumba, kubanga jjukirira teweerabira nti bali mu prosesi ya kubumba. Era nga prosesi eno ey'okubumba yeefuula jajjaffe ebbumba ne maama nabbumba okubeera nga nabo bankizo nnyo mu bulamu bwaffe. Olwo nno Omutonzi amaze okutonda kintu n'omwoyo gwa jajjaffe Mukasa, newankubadde nga abamu bamuyita kintu, ono nno ye mwoyo ye muntu omubereberye. Bwe tutandika okuddayo okutunuulira abaana abalongo bano bali mu kitundu kya jajjaffe Kabaka Mukasa, nga bwe tujja tubitunuulira n'ogamba nti omukulembeze w'eggwanga tasitukira buli wamu, nabwe gutyo jajjaffe ono Kabaka Mukasa ayina abasirikale be nga ge mayambi oba amayembe ge agajja ne gamuyamba nga tudde mu bwajjajjaffe Mukasa. Era muganda wange yenna ali eyo omanya otya nti gano amaanyi gonna genkwatagana nabo bagenkolagana nago gatudde mu bwajjajjaffe Mukasa. Jajjaffe ono nno atambulira mu bbala lyeru, era nga muno mwatambulira kyobulabanga ebitongole byonna byegendereze ebikolagana n'amazzi okwetooloola ensi yonna baganda bange byambala byeru. Jajjaffe Mukasa ono muzadde era nga mwagazi w'abaana, so nno ate era mugabi wa nzaalo ate nga mulwanyi wa ntalo. Jajjaffe Mukasa ono ng'asazeewo okulagula jajjaffe ono mulaguzi. Bw'oteekawo enkolagana ne jajjaffe ono Mukasa obeera mu kwesiima, kubanga jajjaffe ono ye Kabaka w'emisambwa. Era obeerera ddala mu mbeera ey'okwesiima. Era obeera oyagala okwogerako ne jajjaffe ono Mukasa ofunayo ekkanzu enjeru n'ofunayo amatu g'emmwanyi 4. Ne kyandibadde kirungi nnyo n'ogendayo ng'osoose kukiika, n'ogenda ku nnyanja ng'oli muyonjo, n'otuuka n'osomolula emmwanyi zo n'ogamba nti nange ntuuse bajjajja bakama bange, n'ogamba nti
asiba atera si asomolula nga wosomolula nange nesomoddeko kisibi yenna abadde ntambulirako oba mwami oba mukyala atalina mukamwana ye kamwana yekka. Nange mukama wange nsomoludde emmwanyi zino zesaasiba. Nga bwe nsomoludde obulamu bwange nensomola obujjajjange nensomola buli kyange kyonna ekyali kyasiba. Womaliriza yanjuluza amatu g'emmwanyi gano nga bw'ogamba nti nyanjuluza ebyange byonna ebirungi nga nsaba bidde mu kitangaala era mbifune nga ndi mulamu. Era womaliriza amatu ago ng'omalirizo ganjuluza gateeke ku mazzi ng'eryato. Oba okitegeera? Geevuge nga bwe gagenda era nga bw'osaba byonna byonna by'ozooyagala. Amatu ago gonna ge tutwala ku nnyanja naye kano mukagenderere gaawukana galina obudde bwe gaawukanira nga olina twalayo ga kigere ekyo. So ng'ate jjukira nti waliyo ate n'obudde bw'otalina kugenda nnyo ku nnyanja oba kutambaala nnyanja. Oba okitegeera? Kale nno jjajjaffe Mukasa oyo nga tugenze maaso n'okwongera okumwetegereza n'okwongera okumwekeneenya jjajjaffe Mukasa oyo aweebwa ensumbi. N'ensumbi ya jjajjaffe ono ebeera ya mumwa gumu. Wabula basenkulu abamu badde eyo ne batandika okwegesa n'okuteekawo ebintu eby'enjawulo buteekawo ey'emitwe ebiri ey'emitwe emeka. Basenkulu mwenna abali eyo abazze mu buzaabuza abantu mbu ensumbi eyo emiwesatu yeya jjajjaffe Mukasa n'ekiwanuka ne musooke nja kubuuza nti ennyanja erina emimwa emeka. Webeera ng'ennyanja erina omumwa gumu nga Mukasa wanywera jjajja Musooke wanywera tujja kukubuuza lwaki mukirambika abantu. Ate nga onamwe mukimanyi bulungi nti ekigambo nsumbi kyava mu kigambo nsungwe ng'ate nawe okimanyi nti nabaana y'omukazi teyina mimwa esatu erina omumwa gumu. Ako nno mukeegendereze nnyo. Kale baganda bange ogwo nno gwe gubadde omusomo gwa leero gwe nsobodde okubajjirayo ku mwoyo ogwo gunnansooka gunnansangwa omwoyo gwa jjajjaffe Kabaka Mukasa. Akuume atakumira mpeera jjajjaffe oyo kyetonde Katonda eyatonda ensi n'eggulu oyo omusooka abampeera ebingi ebiyitirivu mubeere bulungi bantu battonda akuume.